Kano kakakolele bachala banange mujja nnyo mu inbox yange nga mungamba musawo mbadde ndina wenyina awatono njagala kutundawo ngula wanene nzimbeko nsigazeko capital omu najja nakugamba njagala ntundewo nguleko awanene nzimbeko nguleko motoka muganda wange wenuli eyo mukyala gwe alina ekirowoozo ekitunda okutunda ettaka esente ziringe nkolimire nkiddamu esente z'ettaka ziringa ze bakolimira bw'obamba otunda ttaka oyagala kufunako kapito ku kikumi abatunze amataka okufuna kapito kapito ereggwawo esente z'ettaka abasinga abazifunyemu azijja mu ttaka ng'azijja mu ttaka ate n'abakyala tulina weakness eno tetumanyi kubalirira value ya bifo betubaddemu olulaba ekifo nga kino kugamba haawe bampa obukadde ebibiri maama bakyala mmwe mba muzimba obuyumba temubalaana bintu bye muzimbisizza kati bw'ogulira emiliyoni ebibiri olaba nga it is a huge amount of money naye ng'ate tosobola zizimba mu kizimbe bwe kiti n'ekiggwa kati mbadde nze ngamba mukwano w'obanga oyagala kutunda nga sitteeka nga tebali kugobawo nga temuzungu bano abagagga tebakusindiseemu mazzi first thing ku kikumi abatunda ettaka ne balifunamu babaaga abiri saagala odde mu kuwoloma nkwegayiridde mukyala munnange okutunda ettaka essente tezikuumika bajja kuwa emiliyoni bibiri ekiro bazikimi bakutemeko omutwe bazitwale buli omu ajja mmanya nti batunze ettaka kati we kiba nga sitteeka mukwano gwange nga si kizibu kinene nyeebe mwepanka mbu wano sente wali bapangisa wano simanyi wafunda nnyo simanyi biki maama wange ojja kuwoloma nze sisemba muntu kutunda kintu kyaguze baana bangi nnyo abali ku byeyo njagala kutundira ploti yange njagala kutundira ploti yange okugula ploti kizibu n'okugizzaawo kizibu naye ate okugitunda kiyinza okubeera ekyangu nnyo kati you people think twice nze sisemba muntu kutunda kyaguze nze ndimu neentengereze ate n'ekirala kasita weetako omuzo gw'okutunda munnange kikubeera kyangu oba otandika okutunda ojja kaddiwa nga tolina woolaga nti wano weewawo so you people think twice nze saagalira ddala muntu avevengera mu kutunda kittaka ddala ettaka saagala muntu abizannyiramu mbu ngenda kufuna ploti yange ngenda kufuna ennyumba yange nze ennyumba eba entamye ngivaamu ne bagipangisa ne ŋŋenda ewala kasita weeterezaamu muze gutunda ojja kutunda buli kimu ku end bigenda kulema obizzaawo oliwuliriza vidiyo eno